kitabu cha Yosua esura 18 lirokuna Yosua we barabantu and set up the tabernacle of meeting and the land had been subdued by them, but there remained among children of Israel 7 tribes which had no land, no food. They were being devastated. Then Joshua said to them, to the children of Israel, how long will you be sad? Munatu sadi, ogujama, ogurowoleza, ogulisebi janjari mpiso, ogukayara nukweba kebisana. Mutwali taka katunda ni wababa jaja wa mwe mulikoze se. Yosua wamu abantu, abali we deliberated, independent, empowered, katundali kuruga wawe, wabali na namfuta, na ye awe ase. Emiyako makumi anaka leko lora we tolozi, mudungu. Nde Uganda katuweli, mkama tunu de, mkama tuwa demirembe, mkama tuwa kawaza, na ye awe mkufe, twafunye lini efuwa tuita wakuiza jira. Twebase. Nsaba Katonda olwaleero atubikula obuwumu tutegere ennaku zino kye tuyita Uganda Equation. Bw'otunuulira ku kifo kino olabira ddala nti Mukama abadde Uganda obukulembeze obutasangika mu nsi yonna. Ng'era Katonda bwe yatunuuliza abaana ba Isirayiri n'abawa abakulembeze mwe mwali Yosua. Bwe tutunuulira omulembe gwaffe tulaba omulembe gwa Kaguta, omuzungu bakita fenomena oba maverick. Omusajja oyo Kaguta yagenda dda mu ggulu naye omukazi we omubakubire mu ngalo baazaala abaana abayambi Afrika mu Uganda. Ngabu ya bagande kwa pekanita fana na watu. Nziju kere miaka 15 na jenesi kana Jerusalemu. Jiu kengele ni mugamba. Nti sebo. Wanosoro kurawu na mgamba ya ulita investa na kurawu. Ampi milioni 15 nzengene mnoda ni Uganda. That is 15 years ago. Wabulu kasoli. Nemogo. Nalika simanyo wanga Jerusalemu. Sebo. The offer is still on the table. Mungu gende. Na yu cha mpuzi wano chizibu nyo kubiru mga ya avu nchisera katunda wa kweru msa. Nchisera chino chetuni mungu. Kana yu nani sara yangu ya minu njisa. Ntutuzunguke tutegere chigenda mmasu. Echo kubiru mga matukada wa kubimbeze. Yosu wechangu yangu kutuwa rakana wa isera yungusizu ubeze. Yavumba na geometry set. Okuva ku president ku jenosali n'abakulembeze baffe bonna Mukama awabadde tools ezinatuyamba endala zijjidde mirowoozo endala zijjidde mu bikolwa naye tulina tools zikati okukyusa Uganda okubeera ensi esinga obugagga n'obulungi mu nsi yonna. Ekyokubiri mbasabira era nange neesabira sisaba bumu amin sisaba kwegatta nze nsaba bumu tubeere bumu ku nsonga y'okulaakulana, tubeere bumu ku nsonga y'emirembe, tubeere bumu ku nsonga y'okukola obugagga. Kubanga Mukama waffe Isaya gye yasabira mu Yokaana 12 olunyukula 17 olunyolusa. Agamba kitange nsabye babeere bumu nga nze naawe bwe tuli obumu. Nsaba mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu Mukama abawe emirembe. Amiina.